akawuka oba ekirwadde kyonna okukiwa obudde n'okirowoozaako bigwanga ne kiteekako eriiso kitegeeza kiva ku bizibu biba bivudde mu kubeerawo kw'ekirwadde ekyo. Nolwekyo HIV oba akawuka akaleeta obulwadde bwa siriimu kakosezza nnyo abavubuka abaffe. Ate abavubuka n'abaana abato bakosebwa nnyo akawuka kano okusinga abantu abakulu olw'ensonga nti omukulu bw'akosebwa abaana tagenda kubaweerera bulungi, emirimu gye gigenda kutankanatankana, abaana tebagenda kufuna kyakulya, n'olwekyo ojja kwesanga nti ekikosa omukulu kikosa n'omuto. Mu bufu bwe bumu abavubuka bo bennyini nnyini bafunamu ebizibu eby'enjawulo. Ekizibu ekisooka, abaana bano oba abavubuka bano abali wakati w'emyaka 15 okutuuka ku 24 bali mu kiseera ekizibu ekyokukula kye tuyita transformation oba transition, okuva mu kubeera omwana omuto okudda mu muntu omukulu. Wakati awo waliwo embeera enzibu nti omuvubuka ono oba omwana ono aba ali mu kweyubula, amaliriza emisomo gye, yeteekateeka okutandika okufuna omulimu okukola. Omuvubuka ono amaliriza emisomo gye, yeteekateeka okutandika okukola, naye ate ali mu mbeera ey'obwavu, yeetaaga ekyokulya. Omuvubuka y'omu yeetaaga obujjanjabi. Omuvubuka y'omu yeetaaga social capital, kitegeeza yeetaaga abantu bangi okumwetooloola okusobola okufuna emirimu n'okubeera connected. Kati obuzibu obusooka kwe kubeera nti bafuna mental problem oba mental challenge oba obwongo bwabwe bwe bulowooza ennyo ku HIV oba kawuka kano nga kali mubiri gyabwe. Batuuka ekiseera ne baba nga essuubi libaggwaamu olw'okutya okungi kye twaliise stigma nti batya bannaabwe banaayogera batya, bananda batya nga nina akawuka, ye nze nkyalina obulamu, ye gundi bw'anaategeera nti nkalina nnaakola ntya. Kati kikosa embeera zaabwe ez'obuntu, ez'okubeera mu bantu n'emikwano oluusi ne gikendeera. Ekyokubiri mu bufu bwe bumu, weesanga ng'emirimu gye baali badde bakola egisinga obungi tebagisobola gikola olw'ensonga y'okutya okwo kwenjogeddeko n'okutya okubasosola. Ekyokusatu, ojja kwesanga ng'abavubuka bano abaagala okufuna abakyala, obuuzizza ekibuuzo mukyala Maliyata wali, okibuuzza musawo Amina nti bw'obanga muno alina akawuka ate gwe nga tolina kawuka waalikoze otya, ebyo bibuuzo era naawe akibuuzizza oli mu myaka egyo. Ekibuuzo ekyo kye kimu ku bibuuzo ebifuuka ate ekizibu mu bavubuka nti bw'aba afunye akawuka munne tagenda kumwesiga yadde akatono bwe kati, n'obufumbo bubeera buzibu. Abawala abasinga obungi tebafumbirwa lwa nsonga ezo, bannakyeyombekedde kubanga balina akawuka abavubuka bwe batya. Ekyokubiri, bangi nnyo nga basajja nga omuntu eyali badde nga ayina omukyala nga bali stable, obufumbo bwabwe nga butambula bulungi, bali mu kubonaabona mu bufumbo obwo olw'ensonga abakyala baabwe babalangira. Omukyala n'alangira omusajja wafuna akawuka akakati wakajja waawo watambula nnyo oli mwenzi, oba oli awo yakafuna dda mu buto ng'azaalibwa ne katategeerekeka n'akula nako, naye ku ssaawa eno nga bakamulangira. Ekyokubiri, weesanga nga n'omusajja yennyini nnyini nga emiggo kasita ategeera nti mukazi waalina akawuka oba mukyala waalina akawuka. Naddala abaana abo abali wakati w'emyaka 15-24 tebateredde mu bufumbo abalina HIV. Ebiseera ebisinga ffe abasawo ffe tukola omulimu ogwo okubabudaabuda n'okukkirizisa abapatina baabwe nti bannaaye buno obulwadde bwe bwajja bwajja, naye ate si kibi okubeera n'omuntu oyo kasita oba ng'osobola okuziza okufuna akawuka ako okuva ku muntu oyo. N'olwekyo weesanga nga bambi obufumbo bwabwe butankanatankana, emirimu gye bakola obwavu ne bubeeyongera. Ekirala, waliwo ekintu abantu abasinga obungi kye mutera ndowooza obutateekako nnyo maaso. Endwadde buli muntu afuna kye tuyita infections, ennaku zino buli agenda mu ddwaliro infections zaafuuka diagnosis, zaafuuka bulwadde mu malwaliro. Naye kye tutegeeza mu infections buwuka, obuwuka buba bukuyingidde mu mubiri. Kakati buli muntu asobola okulwala kye tuyita potential to get an infection or potential to be infected, buli muntu asobola. Naye omuntu alina akawuka, ekizibu ky'abeera nakyo nti bambi
obulwadde oba obuwuka buno bumuyingira bwangu amangu okumulwaza olw'ensonga akawuka kali katagettinga obutafaali obulwanyisa endwadde ez'obulabe. Nolwekyo tulina obulwadde obw'enjawulo okugeza nga tuberculosis oba lumiima magwe, tulina obulwadde nga herpes zoster oba skin diseases ezimulaba kisipi ezireta kisipi n'okwetakula n'ebiwundu n'ebirala biringa ebyo, ez'obukaba okugeza ng'ensundo. Ebyo bwe bikwata omuntu atalina kawuka byanguwa okuwona kubanga ate kiba na kizibu nnyo okubirwala kubanga obutafaali buba buli stede bubirwanyisa ng'enjogera ya bulijjo ennaku zino bweri. Naye ate gwewesanga omuntu alina akawuka bambi akosebwa kinene nti obuwuka buno bumukwata bwanguwa okumulwaza naddala lumiima mawugwe oyo ate ngatta abantu bangi nnyo abalina akawuka. Wetwogerera tutunuulira nnyo TB nga ekimu ku birwadde ebikyasinze okutta bambi abalwadde ababa bafunye akawuka ka siriimu. Jjukira nti akawuka ka siriimu tekatta, tekamala gatta muntu okuggyako ng'afunye ebirwadde ebiri ebirala. Kati ate ebirwadde ebyo bikwata abantu ba bulijjo abatalina buwuka obwa siriimu, oluusi ate tebimala gabatta kubanga balina obutafaali obusobola okubirwanyisa. Naye bambi omuntu alina HIV ate akosebwa kinene. So twesanze ng'abavubuka baffe bangi eno yafuuka nsulo ya kutwala bulamu. Era statistics ziraga nti abaana bangi nnyo abavubuka bali wakati w'emyaka 15 kwa 24 abafa olw'ebirwadde ebirala ebiri mu kkowe eryo ebijja ebyetwalira akapisa nti akawuka mwe kali mubiri kakendeezezza amaanyi agalwanyisa obulwadde obulala ne bajja bafa. Bambi mulimu omusujja gwa mulalama kyetuyita cryptomeningitis, bulwadde bwa mutawaana nnyo. Tuyina tuberculosis, obulwadde bwa lumiima mawugwe. Tuyinawo ne pneumonias endala, obulwadde obukwata amawugwe obulala obutali TB naye nga nabo bulwaza. Abasawo abali eyo bo bakitegeera, bwetwogera ku pneumocystis jirovechi babimanyi bitera okulwaza amawugwe naddala abantu nga balina obutafaali obukendedde. Kansa ow'okumumwa gwa nnabaana, abavubuka abali wakati w'emyaka 15 kwa 24 naddala abakyala. Abaami tebalwala kansa wa kumumwa gwa nnabaana era tojja ne tumukebera kuba tolina nnabaana. Naye abakyala balwala kansa w'okumumwa gwa nnabaana, ate kansa w'okumumwa gwa nnabaana atta abantu bangi nnyo kubanga balwawo okubutegeera obulwadde obwo kubanga abavubuka tebettanira genda nnyo ku malwaliro. Nolwekyo eyo yemu ku impacts oba negative ebintu ebibi ebireteddwa akawuka ka siriimu kano. Mu bufu bwe bumu waliwo ebintu ebirala okugeza nga abaana bano baba bakoseddwa akawuka kano batera okuva mu masomero, future ye n'emufiira awo olw'ensonga nti atya kulabika n'alabika ntya mu bannange b'ensoma nabo, osanga abadde ku university n'asalawo okutamira ddagala n'afa. Tulina n'abavubuka babiri be nasoma nabo kati zembo yagezi kunta kugulu university eyo bwe bafuna akawuka tebakafunira mbudde bwe bumu. Naye njogera ku bantu babiri abaakafunako ne batya okwogera ate nga nabo baali basoma busawo, oluvannyuma tubazuula ng'ate balina obulwadde obw'omusujja gwa mulalama. Omu yalina TB, omulala yalina musujja gwa mulalama, tebaawona baafa. Naye nga kiki, baava mu ssomero ate ne bamala ne bagaana n'okumira eddagala olw'ekiwugwe kiri kye nabagambye okukitira stigma ne discrimination. Nolwekyo ezo pateni z'amaanyi nnyo era bwe tuba twogera ku muzijanjaba y'akawuka tutunuulira nnyo oku addressinga issues ezo. Omuntu ono tujanjaba y'akawuka okumala emyaka ameka naye abantu bakyalwala akawuka abalala bakyaliyo. Tulina kati enkola mutawo Amina agimanyi eyo gye tuyita mu HIV test bwe tuba tukebera akawuka twagala okuzuula kakukwata ddi mu mwaka gumu oba kamaze emyaka mingi long term oba it is a new infection oba recent infection kati tukiyita recency testing. N'ojja kwesanga tukyalina long term nyingi nnyo, kitegeeza omuntu aba yafuna akawuka emyaka egiyise ng'esatu emabega. Lwaki kikyajiwe kityo? Ensonga eri emu nti abavubuka babadde tebatunuuliddwa nnyo mu HIV programming. Kati ensonga lwaki tuzze n'omulamwa guno, tweyanza nnyo ndowooza nsobodde okwogerako ebisinga obungi. Ndi muntu waliwo byeneseeyo naye ng'ebizibu bingi nnyo nebyesobodde kwogerako. Tukyali n'aba Minsana.
Rise of Hope Foundation Uganda erango nako bwe batubulira ku nsonga omuvubuka omwana omuto asobola kuwangala atya ye asobola kwetangira atya ye mbeera ki gy'asobola yitamu ng'ate obulwadde buno obwakawuka bumukutte tusigadde ku nsonga era ngenda bba tukwata ku masimu gye bujja mu maasaawo gwatuyiza osobola kuwandika namba za fone ez'omu studio wansaawo 07 8 5 0 3 oba ojja kuyita ku 07 5 0 7 1 7 5 0 7 1 ku nsonga eyo nyini mwenga abamisana Rise of Hope Foundation Uganda mukozeewo ki okutangira okusomesa okubudaabuda abantu abalwadde bakawuka naddala mu bitundu bino gye tuwangaalira ebyebusoga olw'ekibuuzo ekyo atuwuliriza wano we tuli era nga bwe muwulidde twogera ku mbeera y'akalwadde nga tutunuulidde abavubuka naddala abakyala abali wakati w'emyaka 15 mpaka ku myaka 24 naye amawulire ge twogera wano tegategeeza nti tukola ku abo bokka wabula tukola ku bantu ab'ekikula kyonna ate era abantu abali mu myaka okuva ku 0 mpaka ku myaka egifa tubajja emyaka emeka nga 15 n'olwekyo wano twogera specifically ku bavubuka abali wakati w'emyaka 15 okutuuka ku myaka 25 ffe ng'ekitongole kya Mission Rise of Hope Foundation Uganda nga bwe nabannyonnyodde mission yaffe etunuulira okusitula essuubi okubudaabuda n'okusomesa kati mu mbeera eyo ffe omulimu gwaffe kulabika nti ebyo bisatu tubituukiriza lwaki twatunuulira ekyo olw'ensonga nti eddagala lyo gyeriyo malwaliro eryakawuka era abantu balina okulifuna ogendayo olina okulifuna tebagenda kulikuma naye ekyebuuzibwa ogendagendayo kakati ekyogendagendayo ekibuuzo ekyo tukittira wali mu okkiriza otya nti ddala olina akawuka oba tukutegedde tutya nti olina akawuka ekyokubiri gwakalina okkiriza otya nti ddala okalina era weetaaga okutandika eddagala ekyokusatu olitandikiddewa era olitandisa otya UNAIDS oba ekitongole ekyo kye nayogeddeko ekimu kubikulira ekitwala ebyobulamu mu nsi yonna naddala ebyobujjanjabi bwakawuka okudaabuda abantu abo bakoseddwa akawuka bwe yali etunuulira ensonga zino yatuwa kye tuyita 95 95 95 ebyenda mu ttaano mu lusoko baba bakiyita batya 9 5 9 5 emirundi esatu nti abantu aye kati giri ena nti esooka nti abantu gye bali balina akawuka mu communities naddala abavubuka naye tebamanyikiddwa tulina okubamanya at least abantu 9 5 ku buli 10 kwabo abakayina balina okuba nga bategedde nti bakalina kati nga Mission Rise of Hope Foundation buvunaanyizibwa bwaffe okukolagana n'ebitongole ebyenjawulo nga Jinja Regional Referral Hospital amalwaliro nga ebitongole ebyobwannakyewa nga zige mu gyapu ebitongole mubiwulire ebikola mu regioni eno nga UHA Uganda Health Activity ebitongole ebyobwannakyewa ebyowansi zetwalise community based organization kubanga eno Mission Rise of Hope Foundation yatandika ku musingi gwa CBO lwaki tuyita community based organization nti tuli mu bantu baffe wansi tutunuulira omuvubuka owa wansi ani yali munoonyezza okusobola okufuna obujjanjabi twakizuula nti abasawo bwe batuula ku malwaliro kibazibu waliwo okujja mu community okunoonya omuntu alina akawuka bamukebere so mu structures zetwakola tutunuulira abavubuka betwaliise bapiya era mu bendobendo lino erya Jinja ojja kwesanga mulimu abavubuka abatambula eyo ne bagenda ne bamobilizinga kati nga Masese
tukola yo activities nga tukolegana wamu n'ejinja Regional Referral Hospital Masese Learning Site ne tunonya abavubuka abo n'abakyala abalina abaana abalina emoto n'abalina abaana nga bali wakati w'emyaka 15 kutuuka ku 24 tubakebere tusobole okuzuula kiri ekyenda mu ettaano kye twogeddeko kisobole okumanya nti ddala nina akawuka ekyokubiri eyokubiri 95 kyenda n'ettaano eyokubiri nti abo ababa bategedde nti ddala nina akawuka ku 10-95 at least 95 balina okubanga batandika eddagala kakati tubakebera eyo bulijjo abasawo bakebera abantu bano naye oluusi babakebera ku malwaliro ne bagamba gitandikirawo ne baddayo mu community eyo ne basaasaanya kati bapya baffe bano omulimu gwabwe kutambula mu bantu abo kubanga health worker tubakubiriza okukonekitinga abantu baffe abo kati nga jinja regional referral ba health worker bavunaanyizibwako okukonekitinga abantu baffe abo bapya baffe bapya ne babamanya bapya betutegeeza nti omuntu ono buli muntu alina akawuka gyaba akebereddwa ayinza okuba mufubi tunoonyayo mufubi munne ye gw'aba alonze nti oyo asobola okukola ki asobola okubatuusa w'enkolera asobola okunyamba n'andeetera ne kuki ne ku ddagala so abantu bano oluusi ebibalemesa okutandika eddagala biba bingi mubeeramu okutya bananda babatya mubeeramu obudde bw'okulimirirako mubeeramu n'alifuna ntya nzija ntya ku ddwaliro nga ate nyina emirimu gyange mingi so bapya bano ogwo mulimu gwabwe nolwekyo 95 eyokubiri nayo bwetutyo bwe tugikola ki bwe tugifaako ate nga tuyita ne mu kubudaabuda awo bakansala baffe ba social worker nga mukyala Amina Nalunkuma gwe mulimu gwabwe bafaayo okulaba nga bakonekitinga ne bapya bano era ndowooza musawo Amina talina pya gw'atamanyi wano mu jjinja mulimu ogwo nga kutambuza ddala bulungi eyokusatu yeeyo nti at least ku buli 10 at least abantu 95 ababa batandise eddagala balina okubanga bwe bakeberebwa viroloodi zaabwe ziri suppressed viroloodi tutegeeza obungi bw'akawuka obubeera mu musaayi okuva lwe watandika okumira eddagala tutandika ogipima ku myezi 6 ng'obadde ku ddagala tulabe eddagala likukolera olimira bulungi oba tolimira bulungi then twagala tumanye obuwuka obwo buli suppressed bwetwogera ekigambo suppressed kigeeza akawuka kalinyiddwa ku nfeete ebyuma bwe bikakebera ebikabala obungi bwako kali wansi wa 10 naye ensangi zino kati tuli ku tekinologi omupya nti muli ebyuma byakomanga ku 10 ng'omuntu bwabeera n'obuwuka 10 buli miru y'omusaayi nga tugamba nti obuli wansi w'olukumi yoba 9 nga tugamba nti tukalinye ku nfeete naye kati twagala tukalinyire ddala ku nfeete era musawo Amina alondola nnyo abantu abalina n'ebibiri 200 copies per miru n'abalina 5 buli miru awo wetutuuse nga Uganda mu kujjanjaba kitegeeza tukalinnya ku nfeete twagala kagobera ddala mu ki mu mubiri nolwekyo ekyo nakyo tukikolerako ddala ffengaffe aba Mission Rise for Foundation tugezaako okukola kye tuyita connectivity wakati w'abasawo n'abantu ababeera mu community nga tuyita mukola outreaches nga tukolagana nabo ne tuzuula abantu abalina akawuka mu communities ate ne tufaayo okulaba nga tukwasaganya bapya baffe ne babatuusa ku malwaliro gye balina okufunira eddagala eryo n'okulabika nti tubalondoola abantu baffe bano lutya bwe babamira eddagala bakyuse batya yali omulwadde ennyo kati ateredemuko bapya batuwa amawulire ago nga bayita mu nkola yaffe ey'okkuba amasimu ne WhatsApp bwepo n'okujja ku malwaliro ate era tulondoola na ensula yaabwe n'endya yaabwe ne tubakonekitinga ne ku bitongole ebyenjawulo ebisobola okuba ebyobuyumba ng'obwo ekyo tukikoledde ddala mu nkyotere eyo naye wano tugenda kukitandika butandisi eriyo abakyala abali wakati w'emyaka 15-24 naye nga poverty oba obwavu bubalinnye ku nfeete ate nga balina akawuka kati newesanga yeevaamu n'agamba kansiiga abalala nga ntunda akaboozi tugezaako okubasomesa kye tuyita behavioral change okendeeza kuba partner abangi n'obutakola kye tuyita transactional sex okutunda akaboozi okusobola okukendeeza ku kawuka ako by 2030 nga tagiti oba goolo ya Uganda bweri
twagala nnyo okutusomesa nnyo abaana nga tugenze mu communities ne mu masomero ne mu makampani ag'enjawulo abantu abatuuliriza abali mu bitundu eby'enjawulo Masese, Mafubira ne gyo twabaddeyo nga tukebera akawuka n'okusomesa kwe tutwalira. Tusomesa abantu bano okwegendereza obutakozesa obutagabana bisufumita n'ebisala girita n'ekikwanso ebyo obutabisheyalinga oba obutabikozesa okuva ku muntu omu okugenda ku mulala okusobola okukendeeza akawuka kano. Ekyokusatu, tugezaako nnyo connectinga nze gwe muwulira ayogera wano kama kwogera ndowooza abantu abakomoleddwa oba abajjiddwako ekikuta abaami wano mu Jinja ne mu Busoga region. Oyinza okwesanga nga bonna abakomoleddwa ku Jinja region referral nga ninako ebitundu 4-5 ku buli 10 bennaakakomola. Kitegeeza njogera ku kyentegeera. Fenga Minister Rise of Hope Foundation tukonekitinga abantu bano nga tuyita mu outreaches tuba tukoze ababa tebanneekomoza naddala abavubuka kubanga twakizuula nti okukomolebwa kuno kukendeeza at least ebitundu 8 ku buli 10 okufuna akawuka n'okusinga awo ate si kwokka n'ebirwadde ebyobukaba waliwo ze tuyita sexually transmitted diseases oba infections ezisinga okulwaza abakyala n'abaami naye ate ng'abaami be bazitambuza najja wano n'atwala wali n'atwala wali tujjanjaba obulwadde ku ddwaliro lya Jinja Regional Referral Hospital ze tuyita STIs ze zimu ku birwadde ebikyasiza okubeera common bitambulira nnyo mu bakyala naye ng'ate okukomolebwa kusobola okubikendeeza n'olwekyo Minister Rise of Hope Foundation tuyita mu kusomesa tuyita mu connectinga ne tuyita mu bikolwa ne tukola ku bantu abo naddala nga tuyambibwako Jinja Regional Referral bingi nnyo ebisobola okuyambako okuziyiza okutambuza akawuka n'okukajjanjaba bye tukola nga mwotadde n'okuyamba abantu bano bakonekitinga okufuna PEP post exposure prophylaxis bakasitoma bangi ze bayita bakasitoma sibayita na bakirayanti abafuna eddagala lino nga bayitidde mu Minister Rise of Hope Foundation connectivity PREP PRE, pre-exposure prophylaxis, ekitegeeza nti nga tonnaba kuyingira mu katyabaga kafuna akawuka nga tonnaba kuyingira mu kikolo ekiyinza okukuviirako okufuna akawuka osooka n'omira eddagala eddagala tuyita PREP. Lwaki mwesibi nnyo ku bavubuka oba abaana abato? Neeyanze nnyo ekibuuzo ekyo. Atuuliriza ensonga ey'okujjanjaba akawuka yatandika dda, akawuka kano katandika emyaka eyo egiyise mu 1992 84 ne kajja nkatusojja fengaffe kati nganze nakulira nazaalibwa ate era nakulira mu Kyotera district nafiirwako bazadde bange bana naye ng'akawuka ke kabasse naye ng'ebiseera ebyo kyavanga kubeera nti tebaabeeranga na information oba amawulire agamala ku kawuka kano oboolyawo singa baali bamanyi engeri gye bayinza okwejjanjabamu oluusi twali badde tukyali nabo nga bakyali balamu. Naye okusinga ennyo ensonga lwaki ffe ku ssaawa eno tutunulidde nnyo abavubuka n'abaana abato nti kubanga n'Omuganda agamba nti emiti emito gye gigumiza ekibira. Tubadde nga tutunulira nnyo abantu abakulu okubajjanjaba n'okubabudaabuda naye tugenze okukyesanga nti population esinga obunene oba omuwendo gw'abantu abasinga obungi abawangadde n'akawuka baava nako mu buvubuka. N'abalala zitwalise new infections okusinziira ku kitongole kya UNICEF kiraga nti Uganda tukyalina badeni y'amaanyi oba obuzibu bw'amaanyi nnyo wano mu Uganda okuviira ddala mwaka ogwa 2017 okutuuka mu 2021 twesanga nti abawala n'abakyala abali wakati w'emyaka 15 mpaka ku 24 2% oba ebitundu 2 ku 10 bwe babeera nga bakebereddwa basangibwa balina akawuka. Kitegeeza buli bw'okebera abantu 10 osangako abantu ebitundu 2 ku buli 10 nga balina akawuka ka siriimu. Ekyo kitegeeza ki? Kitegeeza nti abantu bano ebitundu 2 ku 10 abazze okwekebeza ng'ate waliyo amakkati malamba ge nabagambye agatasobola kutuuka ku ddwaliro kujja kwekebeza oba abakyatya okwekebeza kitegeeza nti badeni ya HIV obuwuka bukyali bungi nnyo bukyasensera abantu ate nga bano bennyini nnyini be bagenda okukula obasange nga bakurosinze okuva myaka 24 bafuuka abantu abakulu. N'olwekyo bwe tuteega akawuka kano nga tukaviira ddala ku baana abato kiba kintu kikulu. Mujjukire nti akawuka kano
kaita mu bitundu byekyama ne kaita mu accident singezo ekikulu kya byonna omusayi gwo kasita gwegatta n'omusayi gw'omuntu omulala oba n'ofuna droplet yonna oba n'ofuna ekiyinza okuleeterako damage ku mubiri gwo n'okwatana n'omusayi gw'omuntu alina akawuka osobola okukafuna. So ebintu ebyo twesanze nti ate abasinga okubi abasidi mu katyaba gakamaanyi oba abasinga okubeera mu buzibu bw'okubeera nabyo be bavubuka, kubanga omukadde sigo jo kusanga nga ayagala nnyo okwesa omweso oba okuzannya matatu mu kyala Mariata. Ekyo kitegeeza nti tusinziira mu bavubuka, obulwadde businziira mu bavubuka. Bw'osanga ng'abantu abakulu balina kati b'oyogedde akakadde akamu n'ekitundu mu Uganda wano, tujja kwesanga nti ebitundu ana ku buli 10 bavubuka abali mu myaka 15 okutuuka ku myaka 24. Ate si bokka, ojja kwesanga percentage endala ennene gye tuyita kati nga mu ddwaliro lya Jinja Regional Referral Hospital Nalufenya, osanga omukyalo ono Amina Nalunkuma omusawo ng'akola ku baana abali wakati w'emwaka ogumu okutuuka ku myaka 9. Be tutayogedde wano kuba tutandikidde ku myaka 15. Kati obulwadde obwo olaba nga busensiti abaana abato mwebuli, abavubuka mwebuli. Kakati ate tubadde tufokasinga nnyo ku bakadde oba abantu abakuze, ate nga bava batandise okugwa ku mpagala, emiti obuti abako obubaleetera okukwatibwa buba bukendeera. Kitegeeza businga mu baana bato n'abavubuka. Y'ensonga lwaki tufokasinze nnyo ku bantu bano. Ekyokubiri, UNAIDS kye kimu ku bibiina mu nsi yonna ekikwasaganya ku nsonga eno ey'okugaba n'okubudaabuda obulwadde bw'akawuka. Baakizuula mu 2023 nti abantu 5,570 nga bakyala abali wakati w'emyaka 15 kwa 24 be bafuna akawuka buli wiiki mu Uganda. Abantu 5,570 buli wiiki mu Uganda be bafuna akawuka nga bakyala bokka bali wakati w'emyaka 15 mpaka kwa 24. Ekyo kitegeeza ki? Kitegeeza nti obuwuka bukyatambula nnyo. Abantu bano 5,570 ate nga bawala bali wakati w'emyaka 15 kwa 24, kitegeeza engeri gye bakyali nti bakyali mu sexual period, bali sexually active, bakyegatta nnyo ate nga kikyasinze okutambuza akawuka kano. Kitegeeza nti tukyalina obuzibu bw'amaanyi nnyo okulaba nga tutuukiriza target oba goal ya gavumenti ey'okumalawo akawuka mu mwaka gw'2023 ng'olwaleero tuli mu 2024. Nolwekyo ffe nga Uganda tukyali wala nnyo. Saagala tugambe nti tukyali wala nnyo kubanga omulimu tugukoze, tujjanjabya akawuka kano, tukakendeza, twali ku bitundu 6% buli gw'okebera, naye kati tutuuse ku bitundu 5 ku buli 10 bw'oba okebedde abantu. Kitegeeza kakendedde nnyo kye tuyita prevalence. Naye ate ekyo kibeera jeno nti abantu abaawamu bonna abakulu n'abato, naye ate bw'otuuka mu bato bokka abato abali mu myaka 15 okutuuka kwa 24 ng'ate bawala, nkulaze nti abato abantu abo 5,570 buli wiiki mu Uganda be bafuna akawuka. Ate ne weesanga nga amakkati g'abano tegakebereddwa era tebamanyi nti balina akawuka. Kigeeza basigala bakasaasaanya, ojja kwesanga nga kakula bukuzi wabula akati tikakendeera. Nolwekyo ffe nga Mission Rise of Hope Foundation Uganda tufaayo nnyo okulaba nga tutagetinga abavubuka. Mwingaba Mission Rise of Hope Foundation Uganda, omuntu agala mmanya atuwuliriza nti lwaki mulowooza oba lwaki tulowooza abavubuka oba abaana abato bali ku mwanjo ogw'okufuna obulwadde buno obw'akawuka akaleeta mukenenya? Agala ddagala kuyitiridde mu myaka gino omusawo Muumuza gy'ayogeddeko 15 mpaka kwa 24, gy'emyaka abaana gye baagala ennyo okuzuula bwe nkola kino kiki kyenzi jamu bwe mba sinywangako ku mwenge ye munanga agunywa ye afiiringa kiki kyawulira nga anywedde ku mwenge. So niweesanga bambi nga waaba ataddemuko ku mwenge ebintu ebimu tasobola kwesalirawo, waaba wabuwala abasajja ne bamugwira ne bamukozesa oluusi ne yeesanga ng'afunyemu obulwadde. Then ekira kye tulabye naddala mu region eno ye Busoga nti abaana bakeera
okwe taba mubi kora ebiyo chikaba. Okwe gadanga. Okwe gadanga. So, fenga faba ginger referral, tugenzo gulava anti, abana mrijo nieno jetukola mu by 12 years of age, umano ubu wala abaina, aba ye gasi. Atechi nzo kubeda anga techiri mrijo nzendala. So, ulava anti umano weni yake kuminevi, wabanga ye gata, sobolo kukogela kono umami yoyonjo batu kwa zisaka pira. Tabitegera na bitegera so kitegeza omuntu oyo gwaba yegase naye akozesa obwongo bwo olw'okuba nti bukyali buto n'amulimba n'omuntu obutonotono bambi ne yeesanga ng'avudde mu kati abagako okufuna obulwadde n'ekintu ekirala kye tulabye nti abaana ennaku zino baagadde nnyo okwagala abaami abasinga ku myaka ensonga nti waliwo ebintu ebimu bye beetaaga bo nga bo ate abavubuka bano ab'emyaka gyabwe batasobola kufuna. So kitegeeza omwami ono w'emyaka asatu obaana omusanga ku mwana omuntu w'emyaka 18. So kakati atuwuliriza ali eyo olowooza omwana w'emyaka 18 asobola okwogera n'ono neino liseduva ery'emyaka asatu nti tukozesa akapiira tasobola era newaba akyogedde oli amugamba munange nakuwadde akasente kange kale ate lwaki ongamba ebintu ng'ebyo. So niweesanga nga negotiation power for safer sex becoming ki compromised era niweesanga nga abaana abamu bafunye obulwadde oba oliawo bwebatandifunye. N'ekyagala okwefaananyirizaako ekyo abaana ab'obuwala kati benyigidde nnyo mu bikolwa eby'okutunda akaboozi ate nga tusanze ng'emyaka era giri wakati wa 15-24 mwaso singa abaana bano n'ewaka embeera si nnungi. So agenda okulaba nga bw'agenda neyegatako ne gundi oba ne John ajjafunayo akasente kamuwa obulamu butambule naye ate John ono tasoose kumukebeza. So ekigenda okuvaamu bwe kwesanga ng'akuze ki ng'afunye obulwadde. N'ekirala kye nandyagadde okwogerako obwavu nabwo kikontributinze ennyo ku bulwadde buno era bw'otunuulira abaana abadero affected n'obulwadde buno abasinga bambi bava mu maka nga tegali bulungi. So weesanga nga either omuzadde waba tagambye mwana kugenda kunoonya kyakulya waka omwana ye kennyini embeera emutabukako agamba kangende nsobole okufuna ki kyenfunayo oba ewatta omu oba ewaaki naye ate era ffenna tukimanyi nti tagenda kimuwera bwereere. So niweesanga ng'abaana abamu tebaazaalibwa na bulwadde naye ebintu ng'ebyo bibaleetedde okubeera nga bakola ki kambuze ke kibuuzo musawo nalunkuma engeri gy'okola munalufeenyo okusomesa n'okubudaabuda abalwadde bakawuka kano wetwogerera mu kunoonyeza kwa Ministry of Health ekitongole ky'ebyobulamu kigamba nti okusaasaanya akawuka kano akaleeta mukenenya nti bamaama bayimiridde ku mwanjo okusaasaanya akawuka kano eri abaana bebasitudde mu mbuto ate nga balaga nti byebimu nga wetwayogeddeko nti ekiviiriddeko sirimu okweyongera namba emu kwegadanga n'abantu abayitirivu nga naawe bwobitugambye namba bbiri kyebayita mother to child transmission nti oba oliawo nayo yemu ku ngeri eviiriddeko akawuka kano okweyongera naddala mu baana nga mmwe aba minsane muli okukyogerako osobola kinyonnyola otya ekintu ekyo tugole tukifaananyi. Ekintu ekyo nsobola okinnyonnyola mu ngeri nti maama yenna bw'aba afunye olubuto kyandibadde kirungi nnyo n'agenda mu ddwaliro n'asobola okubeera nga myezi esatu bamukebera atandika okunywa eddagala kuba buli lwagendayo bakebera kuba buli muntu ali olubuto kitegeeza nti waliyo omusajja amuli emabega tuyinza kugamba nti oba bamurepinga nti oba kyawabeerawo omusajja amuli emabega. So bw'oba okyegatta kitegeeza oba okyasobola okukola ki okufuna obulwadde buno naye kati nga ggwe maama ali eyo bw'oba ofunye olubuto kyandibadde kirungi nnyo n'ogenda mu ddwaliro kuba w'ogenda mu ddwaliro bakola okunoonyereza kungi nnyo nga n'akawuka ka sirimu mwekali. Singa oba ozuuliddwa nti olina obulwadde obwo bakuteeka ku ddagala erigenda okuyamba okuziyiza omwana ono ali mu lubuto okufuna obulwadde kuba tulaba ng'omukyala ono asiiga omwana we obulwadde mu mitendera esatu ng'akyali mu lubuto oba mu kuyonsa oba mu kuzaala. So ebintu ebyo byonna byonna bw'oba tobikoze bulungi n'otuuka okuzaala n'ogenda mu bamulerwa n'otagenda mu ddwaliro kitegeeza akawuka ko kasigala kayinjiwala mu mubiri ate bwe kabeera akangi mu mubiri kyanguyirwa maama ono okusiiga omwana ki
obulwadde. So kyandibadde kirungi omukyala yenna waba ali lubuto, genda mu ddwaliro, bw'omala okuzaala, sigala ng'ogenda mu ddwaliro bakukebere paka w'ojja omwana kuki ku mabeere. Kuba wonna wonna we bategeerera ofuna okubudaabuda n'amagezi wawo otya wandi taasizza omwana obutafuna obulwadde.